Kale, nsubira muri bulungi, muri mutya, mwebale nnyo okudibe muwayo n'okubanga mutugoberera. Amujukira nti gavumenti yaleeta enteekateeka y'okuwa abakadde akasimbi aka buli mwezi. Nzize mbokajjukira nga wajala emitwalo ebiri buli mwezi. Naye waliwo ssente gavumenti ze yateekawo zalina okubanga ewa abakadde bano. Naye ensalasale ebbeeyi eyalina okubanga essente zalina okubanga ziweebwa abakadde bano zalina okuweebwa abakadde abo ez'emyaka 8. Miaka 8 be bakadde balina okufuna ssente. Kati munanga bakadde abadde ku Enrolled Hotel emitiyana nga bakulembeddwamu ayagala okubakiikirira mu Paalamenti amanyikiddwa nga Claudia Naluima. Yasabye gavumenti n'ababaka balowooze ku bakadde bano. N'abakadde beekubidde omulanga ne bagamba nti gavumenti beebaza nti gavumenti yabalowoozaakoko okubawangayo kasente. Ne basaba gavumenti ekendeezeeko ku myaka. Nga bw'olaba abamu bwe basaba NSSF ekendeeze bajje ku myaka 5 basse ku myaka wansiko basobola okuba nga omuntu olingira emyaka gy'ana obeera lwedde okufuna akasente ko okitegeera nga bagamba nti obulamu bwe tuwangaliramu okukula kwaffe siku be bakirata mu luzungu ekyekino okukula kwaffe sikwekulyawo sikwekulyawo kwa waggulu ennyo omuntu olingira emyaka 4 atandika kulowooza ku kufa okitegeera basi majority kati so n'abakadde bano bagambye nti bagenda okuweza emyaka 7 baba tebakyalina maanyi gakola owakitegeera so ku myaka 7 bwe banga bafuna akasente ako kaba kasokowa nkababeereramu nekabayamba okubaako webafuna sukaali bikine ebirala okisezinga ku myaka gyabwe egyo babeetaaga bintu bitono babeetaaga bujjanjabi nakulya bulungi owakitegeera so bagamba nti ku myaka 7 waakiri gavumenti esaleko giri 10 ku myaka 7 kuba babanesa okuba nga bagoma maanyi ate kibala kyasobola kukola then ekirala ne bagamba nti there are very few people abakadde batono nnyo abatuuka ku myaka 8 bayinza okukugamba nti itaka omukyalo kuno kutusula bayita kusala okwosula onoonyeza abakadde 6 abalina emyaka 8 ne bakubula oba okitegeera so ng'ate abalina 7 osobola obafuna nga baweraawerako oba n'abalina 6-5 nabo osobola bakola ki okubafuna nga baweraawerako naye ng'ate abalina 8 bazibu bakufuna so abakadde abakibenefitinga okusinza ku bakadde bano bagamba nti be batono era basaba gavumenti ekendeeze emyaka kwebaweera ssente ezo zidde ku myaka nga 7 abantu basobola okuba nga bakiganyirwamu kubanga baba n'obwetaavu bungi nnyo baba n'essente nnyo ze babeera beetaaga baba balina okubaako obulamu bwebabuteeka naye nga muleeta balina accessibility kubanga babeera banafuye kyekisoboka abantu bakyasobola kukola babeera bawadde obutuuzi balinda kubaliisabuliisa so bagamba nti bwe kigenda ku 7 years kiba kijja bayambako oba okitegeera so kyekyo